tininga mataka ga isimanyeza ulinga mataka ganyo kuna ulinga mataka ganyo kugoloza zegina chemfirwa bwenga kuvuma abantu nebanchi awoloza sirina chembako ya denecho mvuma yo nechirala chikudizi nze bwemba na kuvuma nebyo alili pazo bisoka nebidda waliye mabbali soka nembiteka waline nga gwendi ilinga na ye muyayi ayagala kunzitira mu filimu kamfafagane naye hey onzitire mu filimu onzitire wemba densi jaka uga abana bange bali amakaya gwe ngolye yoli mu kuvuga uba ngoli mu kola delivery onzite abana bange babone bone gwe omanye nyimba ze tukoze manye bintu bye tukoze hoje yo onzije onkera gwo ozozo gwo sobola gwe ze ko jonkera ndi muyaye omuzibu ndi muyaye pure nechi baba nkuba ola bande fumbira ne mmere Zendiwa street. Zegina. Ate jangu kuwe milimu. Kole wangu. Jangu kuwe milimu. Kole renga. Mvembi etisi. Milimu njirina wangu. Hine mele ya sigademu. Ojiorie. Oje kumele. Nganda. Katisinga sibo na abona kuwa atabindu. Nja kuwa msaro gumara. Njogere na abantu kubanga bakuteka ko maka ko ya poto sobola kuyitawo ate na faba kuoleleza ate tukwangala waliwo musango lwe tulabanga munene nga tetugenda guyingira nga bwe bakukaba ko ya poti bwe vi tusigala kusaba chimwakira ate bekere mirembe ne mirembe mpaka alla lwali musasira na avayo jonkera ngo bala make sure ate bakuteka mu x kuba bajja kukwatanga na fete tuyina manyi Nga nafete tu sobola chi ingida, nga chinene, katijangu, nga tebanda kuteka mu eksi kuku atira wali, tukuyambe yambe, emirimo we, jiri jangu okole rewa ni wange, nja kuwa msara. Emere yino we, singa kati ori, singa okole chi, jino singa no kuri ori, ori yewe no futeta mabubu, ori inge mbuzi ze masaka, abakuli le masaka mchimanyi, mbuzi ayogere kwadu. Alinge mbuzi ruwa dobu muamu. Obu muamu mbubu manyabe masake mbuzi ya ruwa wango obu muamu kweti. Katikuwe ya ruwa langane funeno obu hundu hundu. Elanga jajia waku gamba. Mbuzi yomuleto musawaji kolechi ya ruwa dobu muamu. Gwe, boli koba manyo. Jangu kwe milimu. Nembele ino ya sigade wori. VBHC. Na kugambi ndi wadi pye kabde ya aba jajia. Fati wabadobu za wengu. Elie ya aba jajia febaka wanga sema ugerele ye masaka. Ya lukumi muluenda mundagano ya uluenda. Jendimu, nzikiriza mpopi wa yene. Ninga lutama guzowe na kaseke. Ndozo tegedi. Sifa kusaidi ya abadu. Cheba gamba chengamba. Nebwe kubobu kade chukumi inkwe furida. Ndimu piwa sente, ndimu simbi wa aluseke. Ndozo tegedi. Doringa mbuze wa dobu muamu liyo. Yogera burungi. Rika siru siru. Ata kuwa vitati so gamba sizi fire never. Katulabe mwancha isaya do mtu. To sobola. Toli sobola. Ulinge mbuze lwa dobu mwamu. Jango liye mmele. Mmele ino ya sikate wamale tajisule mudasti bi. Halide mmele. Haliago. Minimo wejiri. Halida bamuteke mu ekis. Urunabo kutuka kwe ya koti bamuteke mu ekis. Webana amaru mute kamu ekis. Yee. Ah. Jangoli ya mmele kukuno nomu gati guavunze kati singoli ya. Bibi. Olieko. Utiriri. Utigiri. Kukuno guavunze de wano kati singoli badechari wange singoli kwa maotori. Uliyao. Chifocho kujori ya mmele. Olieyo ufunta kutamu. Olinge mbuze lwa dobu mwama. Todanga muku manjira lili paso gwenu. Wanali ya manjide na wangu. Noja kuda ono gwenu. Na kachere kabadeo. Wandi zeno uli yako. Kono uzo hizo kuncha isabato. Hizo kunzi jako nobu. Kono uzo hizo kunzi jako nobu. Uli paso mwji jako nobu. Mboyono nabiyenzi imbi. Koma nyoko. Olinga na ama binagama ama otu mbavu. Jangu nga tebanda kuteka mu APC. Kubaba liba genda. Oyo ye muhimbi lili pazo. Mukambwe nyo.
twebuuza nti nsonga kyemutabudde. Olutalo lwatandise n'amalako nalwo aluggudde kwani era nga nsonga ki. Bano nno bafaafaagana ne Umaru Kisekka. Umaru Kisekka yavuddeyo n'akola akavidiyo ng'alumbagana Lipazo. Uli Lipazo waliwo ensimbi ezoogerwako ze yalya nti yalya miliyoni 3 eza Mwami Museveni. Wabula miliyoni zeze 3 bagamba nti kale waziri era n'okkiriza mu public. Naye waakiri wandibadde obabuulira abasajja nti nze sirya nsimbi ya kibi. Kubanga miliyoni 3 zisobola okugula eddagala emulago n'omanya nti waakiri panado abamwetaaga bamusangayo. Naye buli lwe bagenda bazigabanagabana babatu nti gundi aliddeyo 3, gundi aliddeemu, omulala alidde 10 n'abo buwumbi. Kiba kikosa ggwanga Uganda. Era abazigabana baba beegasse kwabo abatayagaliza bannayuganda. Kino kitanudde Lipazo. Avuddeyo ng'agamba nti Umaru Kisekka ennumba gye yamulumbyemu yamulumbya amuvuma. Nti at least yandimulabudde bulabuzi ng'omuntu omulala yenna bwe mwogerezeganya. N'amugamba tewandiridde ensimbi ezo. Naye yazze amuvuma ate ebigambo ebinene. Ko ne Lipazo n'agamba naye tajja kussa mukono kayeerwaneko. Olutalo lwasikudde ku baana b'e Nupya n'amalako nalwo. Simanyi. Wabula katumusabire, kubanga tulabyeko bangi abagezezaako okwagala okulumba abaana ba National Unity Platform. Oluvannyuma bakomawo ne beetonda, nga balaba nti embeera ebabijjiridde. Katusabire munnaffe Lipazo, yebireme ate mugendera bwebityo. Njogere n'abantu kubanga bakuteekako maka kweyapo, tosobola kuyitawo. Ate naffe abakuwolereza tetukwagala, waliwo omusango lwe tulabanga munene, nga tetugenda guyingira, nga bwe bakukaba kweyapo bwevi. Tusigala kusaba kimwakira atebekere mirembe n'emirembe mpaka Allah lwali musasira n'avaayo. Kulira ndi mubbi wa sente, ndi musimbi wa luseke. Tuzotege dolinge mbuze lwaddu obumwamu olyo. Yogera bulungi likasirusiru ate gwa bitandiso gamba sizi fire never. Katulabe mwancha isaya do muntu tosobola tolisobola olinga mbuze lwaddu obumwamu. Wena jangu olye mmere. Mmere ino ya sikate wama leta jisule mu Dusty B. Halide mmere. Hali yago. Minimo wejiri. Halide ba muteke mu X. Uluna abo kutuka kwe ya poti ba muteke mu X. Webana amaru muteke mu X. Yee. Jangu olye mmere gugunu nomu gati guavunze kati singo olye. Bibi, olieko, utiriri, utigiri, gugunu kwa kundi dewa, nukati singo pa dechari wange, singo kuma otori. Uliyao, chifoji oku diyo olie mmele, olie yufunta butamu.